Undi we mwagwa. Enaje. Ah. Tamara kulaba kubutambi. Awa jine back. Undi we mwagwa. Enaje. Ah. Tamara kulaba kubutambi. Awa jine back. Walo chibaita. Tujedwa omusezi negari. Aba mugenyi. Aba mugenyi na gari. Na wakulula bagena na serechiro. Na ye, chino chetuwa lumbidwa omwana dola. Na pozi chino cheto kulumbibwa attack. Beautiful dola. Kati eni jiba chio kugamba wakute anaweya. Ye Dorothy. Hey! Sano kamilioni kwa imba kwa Dorothy ya maidia. Ando liwe ba msima kati the return of Dorothy ya yenu. Gwe, dola bulichimua agenda kuchikola. Ovanga kumichala anga lirubuto nenga so shooting a video. Wakamunu mjene mundongo. Dola bulichimua agenda chikola. Katikuluno kachanga Bruno, ya Bruno Kanyi. Oyo mvubu kachanga ya wanika. Ani ya mjiza Bruno baby? Yani rinyali. Abrina yani. Brina baby. No, oli mami, that baby is called Briella. Oli Briella. Namuli ingo kanuka, namuli kafi. Na ye, omanyi mubintu yonna, muba mwechirunji nechi, nechibi. Kakati, omanyi kunsisi buli muntu yenanti asobola kola, dola chakola. Kubanga, omanyi nalia oneba kwa nuba angenga, tugamba. Because bambi, tomanya when you're gonna feel bad, chiringa chizibu kugwako. Na ye nagawa kwa nuba ange, singa munda bangaluna kulumu bweruti. Bina bakazi biayo mbani bayi natani kwa postinga ku status. Mwena sosola ba status ajabewe simu yangi. Na yandika kati. Because you don't know when you're gonna feel bad to be pushed to post that. Na yandika kati ya temu bulamuwa na wetutu use. Abantu ababi. I'm not saying that Bruno K is that bad. Eh? Yeah. Na ya abantu abakole ebichamu. Batambulira ku nkola ya nebwana numba tajja kutuuka wano. Kati kunsi twetaga ya abantu nga badola. Twetaga ya abantu nga omwana yagende Canada yani. Eya aliwe ina. Anko bini, hey. Tuetaka ya abantu abo. Abantu abo sobolo kwefungulira nawe. Najja kati ngaffe mu obuntu obutugambira nti kyokoze kimala nga ya ulira tanaba. Zengu kakasa. Mwaba kutendile tsaimoli wakabi. Wakabi omulafu. Kakati dola fetulo wole zanti dola kakati ya kakanya. Chakoze chiwende. Ne video ya ajikoze. Kati video chitegeza tu inano mchaza. Ayogele ku video yeyo ya itamunga ajikola. Mbalabanga. Tuino jizanya. Mbalabanga. Kakati chitegeza anti kakulachi. Katandi kabutandisi. Kati mbere yo singa tufuna yomu walo umulalo wa. Kati banaba kade tubaleke. Singa tufuna yomu walo umulalo na tunyumiza anti wabuto ramieze sato ukuva kati. Mkala gwe tujoga ramiza. Kubanga dola budichimachi koze. Kati nebuluno. Mkakatiwa iye. Na ya kilizanti. Chitaina chazza. Kubanga, Bruno wabala ozali wakabi nyo ya jane tu, netufumida dola chakula. Bruno natuwa gata yenti mularu nyo, naku wakaimba ke. Uwali yako. Netugamba, omuvubuka abera smart wati, obongo wabuti ya ngatebuli smart. Omwala nyo. Omwala kati ya ze katika kabafuganyo omularu kumularu. Mbada gina kikosa chiga umusiru nete chiguani lao. Kati Bruno chiyakoze chibika chigatiweke chibika chibika Bruno leta nawe. Kakati badinga batamivu abali mukadonga abevulunga bwibati. Exactly. Kakati anava mukadonga ako Bruno ketumus. Naya kuluno jangunga we mwede ngaiba. Naku wani mwano okoko viroli imba gondi we mwede. Gondi. Omaze wale we bintu we munga tusolo kuoleleza. But what is the say yaliwo mawulire and someone was being too aggressive ne bamugamba kaka na bichi
Naye omuntu bwakole nnyo ekintu ekibino oyagala omulaga kyekyo ekyatasa embeera eyo okukakkana kye twagamba Bruno K. Singa obadde wasirika tetwandituuseewo wano. Twandituuse ku luyimba. Naye walaga nti nowe fulowa kabi nantagamba bani nanyiiga kanyiza kakavubuka. N'otandika kano manye. Nga tebyanyuma kati kaba kulyebule. Kakati n'eddoola naye. Wemwe. Bruno wemwe. Oyagala masini. Girita, makasi, vuu. Dondo. Bani abagende bwe rumwatekera Uganda tuli eno tufesa nyufeka. Ne kizibu kya babi yetekamu ebintu byaffe bagenda kola ki? Ari bani abantu abali weru gwanga mulyo makoze twetu nge kubiri gwanga lye. Mwagamba Uganda yabale mambi embera mbi muli kulugamba bafe lukamula. Tugenda kujja kwogera ku bintu byaffe nga mwabi kadieze da mbyoga kwa kisemu sigala mawanga gwa mwogera ku Biden. Banaye Buganda kumbuja cha kunywa kirungi nyo nange bwengendanga mubingamba nga leka kinchali Uganda. Muga Uganda ambi ate muli kubye Uganda muli kukam. Ate oluseke bulujja wa. Zenache nazudde. E Kampala nchali wonyo bangambye bweru teru luseke. Omuntu akulira ku luseke. Omuntu we nagenda. Nakube emitwalo nga 5 gokka. Enakuze. Wali yampa ebibiri. Gemtwala ameka abiri wone yampe ebibiri nga nkomawo kati ekikumi kyali wakati awo mukubo gango era no lugambo lwe tulimu abantu basiima bupa producer no tazo sosolize obandi mugeme Buganda kumuja cha kunywa kirungi gene belinga atochefunya matundiro gonna akaunga ezingo mazo kutundula mune bamikwano jo mazo kuumulamu mazo geyensi amumanyo geyensi Buganda kumuja cha kunywa kirungi no kubanga atonywa gena matundiro gonna ojja kubanga